Myezi gino egisooka mu mwaka This first month in the year, tugiwaddeyo okwogera ku nsi ebbiri. we've dedicated them to speak about the two kinds of world. Paka ng'otuuse ku ddaali ly'okubalansinga obulamu. Until when you come to a level where you can balance life. Weggulewo nnyo. Please open up yourself. Kubanga zombi zikukwatako naawe ozikwatako. Because these two worlds concern you and you are so much attached to each one of them. Era senga neighbor oyo omubuuza oli w'amaanyi sayidi ki mu bya mwoyo oba bya mubiri? And if you ask your neighbor, where are they most stronger, the spiritual or the physical? Asobola okwekebera ne yeegolola. They can check themselves and give themselves marks. Enjiri ey'amazima The gospel truth erina okubeera ng'esonga ku bulamu bwo obw'omubiri ki Katonda kye yabwogerako, n'obulamu bwo obw'omwoyo ki Katonda kye yabwogerako. must point to both sides. What does God speak about your spiritual life and what does God speak about your physical life? Sokere mu Yeremiya 27:32. Let's first go to Jeremiah 27 and verse 32. Mwena mmanyiwo ne katuddewo. You've all read about this, but let's read it together again. Yeremiya essula ya 27. Jeremiah chapter 27, Onyolwa 32. verse 32. Sorry, 32:27 musasire. Chapter 32, verse 27, sorry. Okay, 32:27. Jeremiah 32. Katonda obulamu bombi abwogerako. God speaks about the two kinds of life. Message y'obulimba. A message of deceit Ejja kulagako side emu. will show you only one side. Mujjukira Kiweetere bwe yajja ng'alaga abantu byaggulu byokka mutunde ebyawano byonna tugende mu ggulu ofuneyo polotiyo abantu ne batunda. You remember Chiwetere when he came, he was showing people only one kind of life, heaven, and was telling them, sell everything that belongs to you. And people sold their property. Kati bwali bulimba. That was deceit. Ne message endala esobola okulaga obulamu bw'owawano lya okulaakulana ne batasonga ku bulamu bwa mwoyo naye eba ya bulimba. And then a message that only points to the physical world, success only here on earth, is also a message of deceit. Message eno y'okubalansinga ensi zombi. This message of balancing the two worlds, Efittinga mu bantu bonna abambadde omubiri. it fits in all people that have flesh. Bw'oba obuulira kukulaakulana kwokka, If you preach only about success, abagagga oyinza okubulwa ky'obagamba. you may fail to speak those that are already wealthy or rich Buli kimu akirina. because they have gotten everything. Tulina abantu mu kibuga balina ennyumba z'abapangisa eziri mu 300. We have rich men in the city that have rentals over 300 of them, 400. Nga ye kennyini obuyivu bwe wakyakuna. But when his level of education is of primary 4, Naye ebyamayumba ali mu 300. Eyo bizinensi eri awo. but when it comes to wealth, houses and things like that, he has such business. Bw'ogenda n'enjiri Yesu akulaakulanya ajja kukutunuulira mu kamwa atunuye by'oyambadde atunuye emmotoka gy'ovuga agamba ono bambi yeetaaga kusaasirwa. So when you come and preach about prosperity, that Jesus can do it for you, he looks at you and it's Naye all about message you. y'okubalansinga obulamu n'abagagga ebakwatako. But the message of balancing life concerns even the rich. Kubanga bagagga mu mubiri mu by'omwoyo bakopi abaava beetaaga okusaasirwa. Because they are rich physically, but in the spiritual things, they are very poor. Mwenna mbatuma mugende mubuulire message eno. And I want to send all of you to go and preach this gospel. Katonda ali mu ggulu. Mwagalako sayidi emu. Do you also like one side? Nambye mbatuma mugende mubuulire message eno. I'm saying I'm sending you to go and preach this message too.
Ffenna n'eddoboozi ddene twogere Yeremiya 3:27 wagambye watya kubanga naawe ogenda kubeera mubulizi wa bubaka buno wagambye watya? Nti laba nze ndi Mukama Katonda w'abo bonna abalina omubiri, waliwo ekigambo kyonna ekinnema. Waliwo ekigambo kyonna ekinnema mu bulamu obwo omubiri kyategeeza. Is anything too hard for me in this physical life? That's what he means. Waliwo ekigambo kyonna ekinnema mu bulamu obwo bw'omubiri. Is there anything too hard for me in your physical life? Kubanga ye yagukola Because the one that created you n'aguwayalinga and wired it all n'aguteekamu obutundutundu n'obwotomanyi. and put so many small parts inside of you, even those that you do not know about. Bayibuli egamba mu Zabbuli 139. The Bible says in Psalms 139, Tugendewo mangu ddala. let's reach there quickly. Nyirwa 16 Verse 16. lujja kulaga It will show you nga twakolebwa mu magezi ag'ekika ekyawaggulu ennyo mu ngeri y'ekyama. that we were created in a great depth of wisdom that is hidden. Katonda alina we yatukweka n'atuwunda n'atutunga. There is somewhere God hid us and created us and made us. 139 Zabbuli Psalms 139, nga boogera ku mubiri gwaffe engeri gye gwakolebwamu. as they speak about how our flesh was created. Katonda yalanga yaluka omubiri ku leve y'ekika ekyawaggulu ennyo. God designed the body at a higher level of standard, Magezi amangi ennyo. in great wisdom. Nti buli katundu nekolowooza nti kalina mugaso ate ka mugaso nnyo. That every part of your body, even that you may despise and think is useless, is very important. N'addira ebitundu ebinafu ennyo. And then got the parts that you look at that are very weak, Binyamanyama biri awo binafu. just flesh, very weak, Ng'ate bya mugaso nnyo. but yet very important. Ekyo kinnyonnyola otya? How can you explain that? Kye kitundu ekiri awo ekinafu ennyo. A part that looks so weak Yagaana n'okiteekamu amagumba. and refuse even to put any bones in it, Ng'ate kya mugaso nnyo. yet very important, N'akitereka na wala. and even kept it very far. Nga For example, ebitundu byaffe eby'omunda our inner parts, mubitegedde. you know those parts. Sigamba bino ebyekyama byomugamba nti byakyama kuba. I'm not speaking of the private parts. N'ebyo No. n'ebyo nsobola obyogerako. I can also speak about them. Ngamba mutima, bibumba, mawoolo, obutaago, ebyo bwe bityo obululwe n'ebirala. I'm speaking of the heart, the lungs, the liver, the bladder. Binyamanyama biri eyo byewuuba. They are like flesh inside of us. Teebereza ekyo. Imagine that. Binafu. Very weak. Kozi nawe makate gaffe badde ogamba oli munafu. Have you also been saying you're weak in our midst? Mu bunafu bw'oli wa mugaso nnyo. In your weakness, you are very important. Wulira bw'amiina obutawera. Amen. Amen. Ngambye mu bunafu bw'oli wa mugaso nnyo. In your weakness, you are very important. Tulina n'ebikola figa ng'amabina. We have also parts that make our figure look good, like the bums. Naye bba Abafiripino baagaggulako olutalo bagawaata tebaagala obeere na bbina ddene. But the Philippines are against this and they are putting them off. Bagamba ekyo kiri abunnomu. They say it's abnormal to have big bums. Bagamba yitawo. They say you come if you have it. Noonya ssente tukuwaate. Look for money and you reduce it. Era mu ab'obumina mu Filipino temutunda. And those that have big bums in the Philippines, you have no market there. Kati lowooza engeri gye yateeka ennyama ennyingi wano. Now think about God and how he put that kind of flesh over there. Abaana bange eka bonna kumpi nabakubye. I beat up almost all my daughters. Nabagamba wano Katonda we yateeka ennyama ennyingi we tukuba wano. And I told them this is where God put a lot of flesh, let's beat there. Balina bye babadde balina okukola ne batabikola. They know there are certain things they were supposed to do and they didn't do it. Ne batawaanya abasomesa baabwe. And they disturbed their teachers. Ne nkomawo nga tebaakoze bye balina kukola.
And I came back when they had not done what they were supposed to. emyaka gyo Your, ze mbooko zo. according to your age are the strokes that each one of you is Ekyo going to bakimanyi. receive. They know that. Bwe ziggwayo When they are done, twongerako eya kitaffe we add the one of the Father, n'ey'omwana the one of the Son, n'ey'omwoyo omutukuvu. and the one of the Holy Spirit. Ate kati era twalinyisizaamuko And we went to a higher level. eya taata, naye taata akuzaala mu mubiri ne maama naye alina okwongerezaako. There is for the physical, the father in the flesh, and then the spiritual father. N'abakubye So I beat them, si ku bawalala. not anywhere else. Yensonga lwaki Katonda wano yawezaawo ennyama. Maybe that's the reason why God put more flesh at that point. Omuntu teyeetaaga kuba mu ngalo. Someone does not need to be stricken in the Ago palms magumba meereere because there are bones there. wano. Here, Tokuba ttama. don't hit at the king. Katonda yapanga n'amanya bano boonoonyi leka nteeke wano ennyama ewerako. bwe God knew banaakubanga. these people will sin or they are sinners, so he put more flesh at the back here. Nabagambye nja kukoma obbakuba ku myaka 18 oba 20 awo nga nkoma siddamu kukubako. And I told them I will stop punishing you when you come to 18, 20 years. Be nabakuba luli. When I did that the other time, Enkeera walo baakola emirimu gyonna ne bagimalira mu budde ne balyoboka bafessaawo akadde ak'okuzannya. the following day they did everything they were supposed to do, and then they spared the time to play. Lowooza Katonda engeri gye yateeka ennyama ennyingi awantu wa. Think about how God put more flesh at that point. Temwagala kulowooza ku bibafaako. You don't want to think about what concerns you, Naye ebyabalala byo bifaako nnyo. but so much concerned about others. Kale kyukira neighbor. Please turn to your neighbor. Mugambe weerowooza oli munafu? Ask them, do you think you're so weak? Mugambe ate oli wa mugaso nnyo mu makkati gaffe. You are very important of purpose in our life. Kale mbufunze. In brief, Omubiri gwaffe Mukama yagukola n'amagezi mangi. God created our body with a lot of wisdom N'aguwayalinga buli kitundu nga kikwatagana ne kinne waakyo. and wired it when every part connects to the other, Yagutegekera emikisa and prepared blessings, gye gulina okutambuliramu nga gugirabako. blessings in which it should move, seeing each and every Nsabye blessing. Katonda akuwa omukisa gw'obulamu obw'omubiri gwonna mu bulamba bwagwo. It is my prayer that God gives you all the physical blessing in its Eyo fullness. mpitiddeyo buyitizi. I've just gone over there. Wandiika kino, ensi zombi zirimu omuliro. Please note this. Both worlds have fire. Ekyo ŋŋenda kyesibako, waliwo ensonga lwaki Mukama ayagala tumanye omuliro gw'ensi zombi. I want us to cling so much on this because there is a reason why God wants us to know that there is fire in both Omuliro worlds. gw'ensi y'omubiri gusobola okubeera ekikozesebwa mu kukangavvula oba mu kutereeza. The fire in the physical world can be used to punish or to put certain things right in us. Omuliro si mubi, Fire is not bad. omuliro mulungi. Fire is good. Kyokka ne mu by'omwoyo, And yet even in the spiritual, ensi y'omwoyo erina omuliro. even the spiritual world has fire. Yo Bayibuli ejja n'agamba nnyanja ya muliro. The Bible even says a lake of fire, Tegeeza nga bwe tulina omuliro mu nsi y'omubiri, meaning the same way we have fire in the physical world, tulina omuliro mu nsi ey'omwoyo. we also have fire in the spiritual world. Mu Isaaya essula ey'omukaaga, In Isaiah chapter 6, Isaaya ng'amaze okulaba Katonda, after Isaiah had seen God, Kabaka Uziya yali afudde. King Uzziah had already died. Kabaka Uziya yali afuuse ekiziyiza ekinene This king had become a stumbling block ku mulembe gwe. at his generation, Abantu obutanoonya Katonda that people were no longer seeking God n'abantu obutalaba Mukama. and the people could not see God. Kubanga bw'omusomako mu kyo mu mirembe ekyokubiri 26, Because when you read about him in 2 Chronicles 26, ku mulembe gwe waaliwo obugagga bungi nnyo. during his generation there was a lot of prosperity and people were Ku mulembe rich. gwe waaliwo nga alwanye entalo ensi yonna n'agireetera okutebenkera. During his generation he had fought many battles and brought peace Ku to his mulembe gwe nation. waaliwo okukulaakulana kunene. At his time there was a lot of Kati prosperity ng'abantu tebalina nsonga lwaki banoonya Mukama. and people had no reason for seeking God. Ku mulembe gwe
It was at his generation. abantu baali batebenkedde mu by'omubiri, People were at peace physically. naye bw'afa, But when he died, enfa ye mugimanyi, yafa lwa ttutumu eryamuliko, you know the way he died, it was because of the fame that he had. n'atuuka okuyita watalina kuyita. And he reached a point of stepping where he was not Yayagala supposed to. okuwaayo ekiweebwayo ng'ate si mulimu gwe, mulimu gwa bakabona. He wanted to give an offering to God, yet it was not his work. It was supposed to be done by Bakabona the kinaana ne priests. bamugamba, ssebo oli kabaka, toli kabona, ogw'omulimu si gugwo. And the priest told him, that's not your work as a king, that's supposed to be for priests. Olw'okuba yali ayifunye amaanyi, tutumu bugagga, nga takyasobola kuwulira biragiro na ggondera amateeka ga Katonda. Because he was so powerful, had become so famous, he could not listen to the laws of the Lord. Mukama akuyamba nnyo ng'ofunye ettutumu n'obugagga, toyitangawo toyina kuyita, koma w'olina okukoma. If God helps you and you accumulate riches and you prosper, please never go beyond where you're supposed to go. Uziya bw'afa, After King Uzziah had died, Isaaya alaba Mukama. Isaiah saw the Lord. Bwe yamulaba yalaba ekirenge kye, yalaba kyambalo. Katonda ayambala abooluganda. When he saw him, he saw the garment of the Lord. Ani atunga nange awo simanyi. Who makes it? I don't know. Naye mbu ng'ekirenge kye kijjudde yeekaalu. But it had filled the whole temple. Isaaya bw'amulaba, When Isaiah saw him, bulijjo yalinga alagula nga gw'alagulira tamulabangako. Osobola okuweereza Mukama nga tomulabangako. every day he would prophesy, but prophesying about the God that he had never Lwe seen. yamulaba n'alaba obwerere bwe. When he saw him, he saw his own Ku nakedness. bitundu by'omubiri gwe byonna, He saw all the parts of his body. ekitundu kye yasooka okulaba nga kijama nnyo. The first part that he saw that was so dirty. Buli omu kwatawo tulabe. Osobola obutonenyesa bitundu birala, You may not sin with any other part, naye wano but with this. tulina ebitundu byetugamba okusibako olukoba olw'amazima n'obwesigwa. Bo baatugamba dusiba wano. There are parts where they tell us to put a belt of truth. Ekyo kirina amakulu. It has great meaning, Tegeeza wano walalu nnyo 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 nnyo. meaning that part is so stubborn. Weetaaga osibiseewo ogukoba ogw'amazima. Ha! You need to put a strong belt of truth, Obwesigwa. faithfulness. Olukoba olwokusatu lwe tujja okulaba mu maaso eyo si kati. The third belt that we are going to see somewhere ahead, Butuukirivu. righteousness. Enkoba ssatu mu katundu kamu. 3 belts in the same part, Kitegeeza kano akatundu kalalu abooluganda. meaning it must be a very stubborn part. Okuggyako akammwe. Maybe yours is good. Kyukira neighbor. Turn to your neighbor. Mugambe nnyumizaako. Please tell me. Bw'olaba about it. tanyega muveeko mangu ddala kandiba. If he doesn't respond to you, please leave them. Ekyo tujja kudda tukikwateko. We shall come back to that and touch about it. Isaaya Isaiah yalaba mumwa gwe nga gwayonooneka. saw that his mouth was so Yagamba sinful kiki endaba kino? and said, what is this that I see? Ndabye Mukama. I've seen the Lord. Ate bwe ndabye Mukama, But after seeing the Lord, ate nze nnina emimwa egitali mirongoofu. and for me I have sinful lips. Zinsanze. Woe to me. Kasa yamenyeka n'akaaba. Once he got heartbroken and Wulira ensi wept. y'omwoyo. Listen to the spiritual world. Malayika n'abuuka An angel came n'akwata namagalo and got a piece of n'agenda tongs ku muliro gw'omu ggulu. and went to the fire in heaven. Ludda wa? N'agamba oludda omenyeke kankulongoose. And since you have become heartbroken, let me put you right. Yateeka ku mumwa. And brought a piece of fire on the lips. Isaaya yagumanga omugisu gwe basala And Isaiah got strong there, ne bagibambula. and they burnt them. Yatwalayo akaseera nga tayogera. He took some time speechless, N'atandika okwogera eby'amagezi. and then he started to speak wisdom. Kyenjagala waawo What I like there gwe muliro mu ggulu. is the heavenly fire. Ffenna twatule nti omuliro gw'omu ggulu. Heavenly fire. Ate omuliro This fire, mu nsi zombi in both worlds, funawo okawandiika ogwetaaga ogusinkane. please note it somewhere. You need to meet this fire. Mu nsi zombi In both worlds, omuliro weetaaga ogusinkane. you need to meet this fire. Amazima gali nti The fact is, bw'osoma
bw'osoma Kyabalamuzi 15 olunyiri lwa 4, When you read Judges 15 and verse 4, bayibuli ejja kulaga mukulu waffe abamu ku abo abasooka okuweereza Mukama. the Bible will show you one of our forefathers that first served the Lord before us. Waliwo ekyaliwo There is something that happened Mukama ng'amuyise mu buweereza when God had called him into ministry obw'okuwalana eggwanga ku bantu abajooga abantu ba Katonda. of working against a nation that had done evil to Ye the mukulu people of waffe God. Samusoni. And that was Samson. Abaweereza be yasooka okuyita bakole naye mu buweereza Mukama bwe yali amuyiseemu. The first ministers that he called to work together with in the ministry in which God had called him Babayita babibe. are called the foxes. Ebibe baweereza bennyini. Foxes are real ministers. N'akwata bibiri. And he got 2 by 2. N'abigamba njagala tubeere nammwe mu buweereza obw'okuwalana eggwanga. And I said, I want you to work together with me to do against this nation. Ebibe byali 300. And there were 300 foxes. Yabikwata atya nange simanyi. How he got them together, I cannot know. Kubanga Bayibuli tekulaga nga abigoba akwata kimu ku kimu. Because the Bible does not show us how he chases and gets one by one. Laba atutumye okugoba ekibenze naawe olunaku luyinza okuggwako nga tukwasizanga kimu oba n'obutakwasa. If they give us an assignment to chase a fox and get it, we may Naye even ono end it omusajja without. omu But this was one man n'akwasa 3 and got 300. kirabika mu ntegeera yange According to my understanding, omusajja ono yajjanga ajjulajjula omwoyo mu ngeri ez'enjawulo. he kept on being filled with a kind of fire in different Eno ways. y'enzivuunula yange. This is my interpretation. Alabika yajjula omwoyo Maybe he was filled with the Spirit n'ayogera olube. and then he spoke the language of Ebibe foxes. ne biwulira Samusoni nga naye kibe. And the foxes heard him speak like they do. Tebyakaayana nze bwe ntyo bwe nkiraba. It seems they didn't argue with him. That's how I see it. Obinnyonnyola otya ebibe 300 yo wabikutte ddi wabirundira wa? How can you explain it? How can you get them 300 foxes? Ndowooza kituukire si lwa maanyi si lwa buyinza wabula That it may come to pass that not by might, not by power. nkikkiriza I believe, nga Katonda bwe yali awaddeko ku mwoyo endogoyi neeyogera ng'omuntu. just like God has ever given a donkey power to speak like man, Mu bassekabaka ekyokubiri in 2 Kings, bassekabaka ekisooka essula ya 22 in 1 Kings chapter 22, kirabika na wano mu Kyabalamuzi 15:4 Samusoni yajjula mwoyo n'ayogera olube byonna ne bijja. it seems even here in Judges 15:4, Samson spoke the language of foxes and they had him N'abigamba and njagala kept. batuma tebyakaayana nsiba babiri tebyakaayana ne biteekawo ebikira mbakolezaako omuliro tebyakaayana n'abisiba n'abikolezaako omuliro ne bigenda byokya ensuku z'Abafirisuuti. And he called them and said, I'm going to put you together 2 by 2 and light fire on you, and you go and burn up the fields of the Tulaba Philistines. omuliro bwe gukozesebwa. We see how fire is used. Katonda ng'anakozesa kufunawo kawandiika. If God is going to use you, please note this somewhere. Weetaaga kukolezeeko omuliro gw'eggulu mu muntu wo ow'omunda. You need to be lit by heavenly fire in your inner man. Katonda ng'anaazuukusa ebirabo ebiri mu ggwe. If God is going to awaken the gifts in the inside of you, Weetaaga osabe Katonda akolezeeko omuliro mu muntu wo ow'omunda. you need to ask God to light you with a heavenly fire on your inner man. Ng'omuliro ogw'ensi y'omubiri bwe gwokya ebisusunku. Like the physical fire can burn off the chaff. Waliwo n'ebisusunku bingi ebyegatta ku muntu waffe ow'omunda. There are even many other dirty things that come and join our inner man. Bebulaniya essula ya 12 Hebrews chapter 12, okuva ku nyolusooka. from the first Bayibuli verse. egamba tulina abajulirwa bangi abatwetoolodde abaawangula edda. The Bible says we have so many witnesses that have already overcome. Bambi bo baawangula. For them, they are already victors. Batugamba tudduke embiro okutuuka wali awawakanirwa. They tell us to run a race up to that final point. Tweyambule buli kibi ekyegatta naffe. And we put off every evil that joins Wandika us. kano bw'oba oyagala. Please note this if you like. Tuli mu lugendo. We are in a journey. Ebintu bingi ebijja ne bitwegattako. There are many things that join us in our journey. Ng'ate tebikkirizibwa gye tulaga. Yet they are not supposed to be part. They are not accepted where we Bijja are ne going. bitweweekako. They come and
join us on abaali our backs. banguyirwa okutambula When we used to walk lightly, otuuka ekiseera ng'olinga emmotoka etisse olugendo lukaluba owulira tokyagenda ebyakatonda owulira obikooye awo ng'ozitowereddwa waliwo ebibi ebikwegaseeko. we reach a certain point in our journey and we feel heavy like an overloaded truck when we have been joined by a lot of evil. mu moving along lugendo it. lwaffe luno In our journey, nga tulina ebintu ebijja ne bitwegattako tobyagala ne bikwegattako when we have so many things that we don't like, but they come and join you, weetaagayo akaseera you need a time n'ogamba mukama ddamu onkolezooko omuliro onjawule n'ebinneegaseeko. where you can tell the Lord to relight you with the fire such that it can burn away whatever has joined you. omuliro gwa katonda bwe gwaka mu mitima gyaffe When the heavenly fire of God burns in our hearts, emize mingi gikutuka ne gigwa all bad habits are broken off us. n'otuuka n'ogujulira nali nkola ekintu bwe kiti sikyakikola And you reach a point of testifying, I used to do such things, but I no longer kubanga do. omuliro gwawula zaabu n'amasengere Because the fire separates gold from... naye nga tonnaba kuva mu mubiri But before you leave the flesh, byonna bye wasooka okuta everything that you first release, ogenda okulaba nga bikomyewo bikwana. you reach a point and you say as if they are coming back to you. weerabidde ekigambo yesu kye yayogera Have you forgotten the word that Jesus spoke? omwoyo omubi bwe guva mu muntu gugenda That when an evil spirit leaves someone, it goes. bwe wayita ebbanga gukomawo But after some time, it comes ne back gukebera and checks. bwe gusanga ng'eyagugoba taliiwo If it finds when the one that sent it away is no longer bwe there, gusanga omuliro ogwagugoba nga guzikidde when it finds the fire that sent it away when it is burnt muguddayo off, ne gunona emirala 7 emikambwe ogusinga kano gyo gyemanyi ti ndi mukambwe naye eri ansingako okubeera omukambwe. dayimoni zimanyi we zikoma. that it goes back and gets 7 other stronger spirits and they come, they know that they have a limit so they can get stronger gyemanyi ones. emyoyo mibi They know they are evil spirits, naye gimanyi mu makkati gaagyo mulimu emibyo gisingako wabula nze ndi dayimoni mbi wabula ate nno embi okunsingako. dayimoni nga yekiraba nebala 7 gwe mubi gwe okunsingako jangu naawe oli mubi nnyo okusingako no jangu 7 naawe oli mubi nkumanyi yitawo ate gwe wansinga nnyo ku mulundi guli mu kutta omuntu yitawo ate gwe mu kwaka wabula onsingako jangu. emyoyo 7 emibi. the demons know they are evil, but they know even in their camp, there are those that are more evil than others and they know each other. So it can ask, you demon, you come, you are stronger than me. Even the other 7 of them can come. ne giyingira muntu. And they enter into a person. sooka weebuuze Now ask yourself, kiki ekiba kyagigoba gifulume. what sent them out of this person that they get out? abeera omwoyo omutukuvu It is the Holy Spirit n'omuliro gwe. together with his fire. kubanga yokaana agambye Because John mu says matayo 3:15 okukka wansi in Matthew 3:15 and ddala onwards, ng'ovudde ku lwe 13 okukka wansi. if you can come from 13, that chapter 3 of Matthew. nze mbabatiza na mazzi For me, I baptize you with water, naye oyo ajja emabega wange but he that comes after me, yagenda babatiza n'omwoyo omutukuvu akasigaddeyo mu kwogera n'omuliro. will baptize you with the Holy Spirit and fire. kati omwoyo omutukuvu ng'aleeta omuliro gwe mu nda zaffe So when the Holy Spirit is bringing fire on our inside, bw'asangamu kakikya bikyafu bidduka. if he finds that things, filth, whatever, naye they run omuliro away. gwo ogwabigoba bwe gukendeera But when that fire that sent them out goes down, bikomawo. they come back. kati ng'oli mu lugendo So as you are in the journey, buli muze gwe wata every habit that you had left, nga tonnatuuka gy'olaga before you get to your final point, gumanyi okukomawo. they usually come back. era kano ke kaseera And this is the time okusaba kukendedde, prayer has reduced, okwagala katonda kukendedde, your love for God has reduced, eby'okukkiriza owulira bikutamye. you feel fed up with things of faith, oganse nga namala kufumbirwa n'enzija mu bulokozi ndowooza naali busobodde nze. you've started saying maybe if I'd just gotten married before coming to church, labika nakola nsobi it seems I made a mistake. senga namala kuzaalako nendyoka nzikira ddala omwandi gumu. If I first had some children before coming olwo to oli church, wekka ebirowoozo byesomba now you are alone and it's the kind of thinking through you. napapamukko katono
katono Seems I came in a hurry. naye kale But okay, Mukama anaasaasira God will have mercy. nga weejjusa lwaki wakola okusalawo. When you are regretting why you made that Wali decision, oyiseeko mu kaseera ako ng'owulira oba napapa senga namala kuzaala ne ndyoka nzigira ddala omulundi gumu senga namala gaggawala ne ndyoka nzigira ddala senga namala kufumbirwa ne ndyoka ndokokera ddala senga have such Ogira thoughts n'otunulako emabega. ever come to you nga bonna be wali nabo at a point where you look at some people that you are with, bazaala buli mwezi noga ayayay they are having kids almost every month, and you say, what? be wasoma nabo Those that you went to school with, be bakusanga when they find you, oli kuki what are you about? noyitaba Eh? ekyo ekibuuzo kijja kutwaza ennaku 3 nga kikuba bukubi ekiro kyonna. That question can remain in your mind for 3 days. Tofumbirwanga You're not yet married. okyali mulokole Are you still born again? noga And you say, yes, I am. naye nga bwe mwawukana naye But when you separate, ezo nnaku 3 oba 4 nfu 3 days are dead, you're thinking about that only. nga buli kyonna kye wasooka okweyambula When everything that you put off at first, otuuse ku ddaala okuddamu kino naku you have reached a point of going back for them. eyali akwanyeeko ne mubaako steps ze mutwala If someone had ever conned you and you had taken some steps, esimu ye wali wagijjamu you had even deleted his number from your phone. naye bwe bigenda bikomawo But when things start coming like that, nomanya akolagana naani ne Tom and you start finding out he relates well with so and so, eyo no yennyini togirina you don't have for that real person, naye ya Tom ogirina but you have the one of Tom, his friend. alo Tom olio tyoli ludda So you call Tom and ask them, how are you? Where are you? nga mubuuze You are lost. weekuŋŋaanya osaba essimu y'oli So you are gathering to look for of asking for the other number. obeerawa Where do you stay? gundi nga yabula abeerawa Where is so and so? He's lost. Where does he ani stay? gwogamba Who is that you're talking about? Jimmy Jimmy. ye kambuza olina ku simu ye Do you have his number? njirina gimpeerezeeko bambi gimpeerezeeko Please send it to me. Send it to me. n'oddamu n'ozuukusa buli nkolagana gye wali wata And you start awakening every kind of relationship ekyo that you had kiva left. ku muliro That one comes from the fire nga guli mu kuzikira when it is burning out. naye buli lwe gukoleera But whenever it has been lit, byonna ebibadde eby'omuwendo mu ggwe everything that was of value in by'obadde you, otwala ng'ensonga things that you are kino taking to be lwaki important, kinziiza obisuula eri you throw them away. kasoma enyiriri ntono nga nsembera okumaliriza Let me look at a few verses as I come to saavisi the yaffe close. ey'olwaleero Our service today, genda mu petero ekisooka ekyokubiri 2:19 go to 2 Peter 2:19. 2:19 2 Peter 2:19. nga babasuubizanga okuweebwa eddembe naye nga bo bennyini bafuuse baddu bakuzikirira As they promise to give you peace, but when they are agents of destruction. petero ekyokubiri 2:19 2 Peter 2:19. tutuukewo tulabewo Let's get there, please. mu lugendo lw'obulokozi In the journey of salvation, waliwo lwetuuka ekiseera ne tuddamu ne tulonda bye twali tusudde there are times in our journey where we reach a point of picking certain things that we had thrown ne away. tuddamu ne tuzukusa emikwano gye tumanyi nga gyali mifu And we awaken the friends and the relationships that were bad. omusajja omumanyi mufumbo You know the man is married, naye nga bwe bematiza babba mu kifulukwa but you are like, can they take someone from nowhere? babba mu kifulukwa Can they take someone from nowhere? pasita gunti yaddamu n'agira Did Pastor Son so do it again? n'ofuna ebyekwaso byabo abazzeemu ne balonda n'ogamba kasasi binze kaani pasita gundi gyali And you get so many excuses from those people that have picked up dirty things again. And you say, abo bonna bonna bagenda mu geyeena and you start asking, are all those people going to hell? manyi wasoma ne matayo 5:27 I know you have already also read Matthew 5:27. matayo 5:27 ekola ku bagwa aya basi
Matthew 5:27 works so much for those people that are backsliding. egamba etya? What does it say? Buli atunuulira omukazi n'amwegomba mu birowoozo bye aba ayenze kati oba nagize edda kati nfaaki kati kankikolere ddala kiveewo omulundi gumu. Whoever looks at a woman lustfully has already committed that act with them. And so you say, Bayibuli egambye mba nagize edda. the Bible says, I've already done it. Mba nagize edda. I've already done so. Buli atunuulira Whoever looks omukazi at a woman n'amwegomba mu lustfully birowoozo bye in his mind aba ayenze has already done the act. kati nfaaki. Now, what am I Kankikolere ddala protecting? lumu Let me do it. n'otomanya And then you do not know. ennyenda y'omu birowoozo n'ey'omu mubiri bya njawulo. Okyaliwo? Wende busumbu. Obitegedde? Sikawulidde akakasembe. Ennyenda y'omu birowoozo The way you commit sexual immorality in your mind, ng'okyatoba na birowoozo byakwenda mu birowoozo when you're still struggling with that kind of mindset of bya adultery, njawulo n'okukwata zipu n'ogiteeka ku ttaka oba kannika n'okajja bya njawulo. it is very different from putting up your zip and put your trousers or your skirt down. Bino ebyokukwata ku mpale birala nnyo Oluganda biri bizibu. Abooluganda bya njawulo nnene. They are very, very different. Doing it in your mind with your thoughts and doing it physically. Bino ebyeno kungulu birala. The physical thing on the outside, the act itself, Eby'omu birowoozo bibeera mu makkati go na Katonda. that in your thoughts happens between you and your God. Era bwe bikutabukako ng'ogamba Mukama natabuse naye ebiri mu makkati gange naawe. And when it happens in your mind, you tell God, God, this has happened. Era It's between okuzzaawo you and your God. enkolaganayo kyangu. And it's very easy for you to put back your good Naye relationship. ng'oyagala okulaba nti bya njawulo, But if you want to see that there is a difference, kwata empale gijeemu, put off your trousers, kwata nika gijeemu, put off your knicker. ojja kulaba enjawulo. You'll see the difference. Kino ekyeno mu mubiri This one in the physical, owulira ng'ebisenge biggwa, you feel the walls around you breaking down. owulira ng'ekikubikkako kivuddewo, You feel when the cover that was upon you has owulira gone. ng'oyambuddwa. You feel undressed. Ate mu birowoozo si bwe kibeera. But it's not like that in your mind. Mukyanjagala? And you still love me. Naye bano baali bagizeeko bano. But have you ever done it, you people? Kyukira neighbor. Turn to your neighbor. Mulowoozeeko bulowooze. Tomunyeega mulowoozeeko weebuze naye ono yali agizeeko ono. Just think about them. Have they ever done it? Teweerowooza kulowooza ku neighbor naye. Don't think about yourself, but think about that neighbor of yours. Ebyeno mu mubiri In the physical, osobola okukola ensobi emu yokka you can make one mistake n'olyoka owulira omuliro nga gukumalawo. and then you hear fire consume you. Waakiri lwanira ku leva eri ya mu birowoozo. It is better to fight stronger at the Eyo level of the tovaayo, thoughts. sigalirayo eyo. Please don't go deep away from that level. Kibeere Remain. makkati go na Katonda. Let it remain between you and Ekyo your God. kyangu kyakutereeza. That is very easy to put right. Naye eky'omu buliwo But the one that is physical, actually done. ngenda kuddamu okubuulira ku sex. I will speak again about sex. Oba okyagala oba tokyagala ngenda kuddamu kibuulirako. Whether you love it, you like it or not, I will preach about Kubanga it again. ntegedde mu lugendo lwaffe luno. Because I've come to know that in our journey, Ebimu ku bikompola eby'amaanyi ebikuba abatambuze. some of the very strong missiles that come against the Sajanas, Ebikuba omuliro gwaffe ne guzikira. that can strike our fire and put it off. Bugagga, Riches, bitiibwa, glory, sex. and sex. Kyukira neighbor. Please turn to your Mugambe neighbor. ebikompola eby'amaanyi bw'obiyitangako manya eggulu oliteebye. Ekisooka bugagga, Tell your neighbor those three: riches or wealth. kati tuli mu Peetero sinaba kwerabira. We are in 2 Peter. I've not forgotten that. Somawo mangu ddala. Please read that. Peetero ekyokubiri essula ey'okubiri ennyulo 19 nga babasuubiza okuweebwa eddembe nga bo bennyini baddu ba kukkiriza kubanga
tereeza awaawo nga bo bennyini baddu bakuzikirira. bakuzikirira. Aha. Kubanga omuntu bw'awangulibwa munne era abeera muddu we. Kubanga obanga bwe baamala okudduka okuva mu bugwagwa bw'ensi mu kutegeerera ddala Mukama waffe era omulokozi Yesu Kristo, naye ne beegombeza mu obwo omulundi ogwokubiri. Omulundi ogw'okumeka? Ogwokubiri. Munyambeko omulundi ogw'okumeka? Ogwokubiri. Ddoboozi ddene omulundi ogw'okumeka? Ogwokubiri. N'oddira omusajja omulundi ogw'okumeka? Ogwokubiri. You go back to that man the N'oddayo second omubwenzi time. omulundi ogw'okumeka? Ogwokusatu. You go back to sexual immorality the second time. Amaloboozi nga gasalika. The voices are so low. Ngambye n'oddira kigaala ekyo omulundi ogw'okumeka? And you turn back to that guy the second time. Akaddako. The next part. Wulira omulundi ogw'okubiri baguyita. Hear about the second time. Ne bawangulibwa eby'oluvannyuma N'oddamu n'owangulibwa ekintu kye kimu ekyo. And you are overcome by that very thing. Ekintu ekyo ky'okola omulundi ogw'okubiri. That second thing that you are doing the second time. Wulira Bayibuli bw'ekipima. See how the Bible weighs it up. Agambye atya? bisinga obubi eby'olubereberye. Kubanga kyandibadde kirungi gye bali. Tewali atugoba n'enkya we tuli wano. Kati buli omusoma Bayibuli yo ng'ogisomera emmeeme eyo. Wagambye watya? Ddoboozi ddene ddamu tuwulire. Nedda agamalobozi ge g'ekibiina kye ndaba. Wamma ab'omutendesi mujire. Let the voices be louder than that, please. Ddoboozi ddene wagambye watya? Nga basuubiza okuweebwa eddembe nga bo bennyini baddu baakukkiriza. Kubanga omuntu bw'awangulibwa munne era abeera muddu we. Kuba obanga bwe baamala okudduka okuva mu bugwagwa bw'ensi mu kutegeerera ddala Mukama waffe era omulokozi Yesu Kristo, naye ne beegombeza mu obwo omulundi ogwokubiri ne bawangulibwa, eby'oluvannyuma byabwe bisinga obubi eby'olubereberye. Eby'oluvannyuma by'emize gye twakola nga tetunnaba kulokoka. The last state of the habits that we have done or that we did before we got born Bagipima ku again minzaani. were weighed on a Nga scale gino giba mibi nnyo n'okusinga giri. that was so bad after than what we had at Oluganda first. obwenzi buwooma. My friend, sexual immorality is so sweet. Kigambe neighbor. Tell it to your neighbor. Singa bwali tebuwooma abantu baali bugenzeemu. If it was not sweet, people would have not gone there. Bulinga sukaali. It's like sugar. Wano nga bukolebwa buwooma, tuleme kwebuzaabuza bunyuma. At the surface, it's so sweet. Let's not overlook that. Singa bwali tebuwooma tebaali Katonda yali badde nga tatusaayiza butaayiza. If it was not sweet, God would not put boundaries around us everywhere. Bulijjo ngamba abantu. I always tell people Amaka gye nkulidde gawerako. that there are many homes from which I've grown up. Sirabangako abazadde nga bagamba abaana muve ku munnyo, temuli omunnyo, temunoona omunnyo, baana mmwe mudduke omunnyo. I've not heard of parents tell their children, please don't lick the salt, don't use salt, don't overuse salt. Ate sukaali. But how about sugar? Munyambe kate sukaali. How about sugar? Obwenzi bulinga sukaali. Sexual immorality is like sugar. It is interesting. Buwooma. It is sweet. Bukola ki ekirala? Mubimanyi temusirika muŋŋambe. You know it all. You can tell me the others. Awo ng'obukola. When you are doing it, Olaba ng'eggulu erisse. you see as if the heavens have come down. Naye w'omalira obbukola be. But immediately after doing it, Olira ebisenge nga buli kisenge kigudde ku ttaka. you look around and you see every wall around you broken Kati down. obwenzi bwe nakola. So the sexual immorality I did before, Kuba nabukola. because I did that, Nabala abakazi nga bagenda mu kinaana. I counted the women, they were coming to 80. Mwe mwesiimye. For you are better, Temuyina nkwagulo. you don't have such. Naye wenna ng'ojjudde enkwagulo. But if you have such scars, Kiikira neighbor. please turn to your neighbor. Mugambe naawe wafunako kunkwagula oba nedda. Have you ever gotten? Era bwe tuba twogera bino abamu bo bamalayika baava mu ggulu bagamba ebyo biki bye boogera. When we are speaking about this, some people are like, they came from heaven. What's this they are speaking about? Ate bo abalala kisirinze ekyava mu muliro.
And others, it is a piece of charcoal that came out of fire. akutunula butunuzi bw'ati n'akwambula wenna. He just looks at you and undresses you completely. Buuza neighbor, oli kisirinza oba oli malayika eyavudde mu ggulu? Ask your neighbor, are you like a piece of charcoal or you are from heaven? Kati ebibi bye tukola, So the evil that we do, ŋŋamba obwenzi bwe tuyinza okukola the sexual immorality that we can do nga tulokose, when we are born again, tebukyasobola tuwoomera. can no longer be sweet to us. Kubanga tulina ekyomuwendo Because we have something of kye value twakwatako, that we've already touched. twakikwatako, We've already touched it. twalega ku bulungi bwa Mukama, We have tasted of the goodness of the ne Lord. tulega ku kigambo ekirungi, We have tasted of the good word. ne tufuuka abassa ekimu mu Mwoyo Omutukuvu, And we start fellowshipping ne the Holy Spirit. tufunawo enjawulo And we get a difference ku bulungi bw'eggulu between the goodness of heaven n'obwenzi. and sexual immorality. Koddamu obukola bw'obigeraageranya tebikwatagana. When you try to do it again and compare, they Era cannot. bw'obeera wa kunyweza ekyeggulu eky'omwoyo, And if you are going to get strong onto the heavenly thing that is kino spiritual, olina okukita. then you have to release this. other. Bw'obeera wa kunyweza kino, If you're going to cling on the kiri physical, kyota. you're going to release the other one. Kati obuzibu, Now the danger, wano ewali olutalo, this is where there is a battle. Katonda alumiriza, Omwoyo Omutukuvu alumiriza, The Holy Spirit is speaking to you otera oteeka obubi. that you can leave the evil. Bw'obugaanira When you remain with it n'obusigalamu, and remain in it, ŋŋamba omuze gw'okwegatta n'ogusigalamu, I mean you remain in that act of sex, kulumirizibwa kwe kukendeera, the conviction goes down osigaze ekintu kyo. that you can remain with Kabonero your faith. waliwo ekintu ekivuddewo, It is a sign that something has left you. eky'omuwendo kiggiddwawo. The one of greater value. has been Tuyina taken. abaagwa We have people that have naye backslid, nga tebavanga ku bituuti, but when they have never left the pulpit, baafuna okulumirizibwa they got the conviction ne baba n'olutalo, and they had the battle. kyendimu kibi, What I'm doing is evil. naye bwe yalemerwa okutta But when he failed to release one thing n'akinyweza and held on to it n'awasa, and got married, mwoyo y'avaawo, the spirit walks kuba away tagenda kuwakana na muntu. because he's not going to contend with Buli man. lwavaawo Whenever he lives n'onyweza kye bakugaanyi, and you remain with what has been refused, mutima gwe gukakanyala, it is the heart that hardens. osigaza ebirala byonna byogerako ebya Katonda You remain with all the other things to speak about them nga about weesigamye God. ku theory, But when you're on the theory, naye ng'okussa ekimu naye tekukyaliwo. but when you no longer have fellowship with him, Tusabe omuliro gwa Katonda let's ask for the fire of God, guddemu gwokye that it will burn up buli again, kyonna ekyatwegattako that it will burn whatever has joined us ekitakkirizibwa mu maaso ga Mukama. that's not allowed in the presence of God. Katumalize na kano, Let's finish with this. kawandiike. Please note it down. Tuyina emiti We have some trees egyegatta ku miti that come and grow on other trees ne giginuuna. and they start sucking. Twagamba bagiyita batya? Mwongeze amaloboozi, bagiyita batya? zirugaze, Epiphytes. Yongeze eddoboozi, bagiyita batya? Epiphytes. Enzirugaze guba muti, mu Luganda nzirugaze guba muti kitititi, Epiphytes are like trees, smaller ekijja plants ne kyebereka ne kyeweeka. that come and grow on other bigger trees. Omuti ogwo oguweesa enzirugaze The major tree that carries the epiphyte teguddamu kweyagala nga bwe gubadde gweyagala, cannot thrive the same way that it was before. teguddamu kubala nga bwe gubadde gubala, It cannot bear fruit the same way it was before. kubanga gulina ekintu ekirala ekigunuuna. Because it has this other thing that is Mu sucking from it. by'omwoyo Spiritually, Sitaani amanyi otuwa bulijjo ebintu ebitwegattako Satan always brings certain things to join us ne bitunuuna, and they start sucking out of us. ng'ofaanagana ng'ente oba ekisolo ekigwiriddwa empologoma. And you look like an animal that has been captured by a lion. Olaba agasolo g'olowooza nti g'amaanyi, You look at an animal that you would think is stronger. biringa 30 byonna bidduka misinde mu kifo ky'okuyimirira bitugaapu kapologoma kano.
They are like 30 but running away from one lion. Instead of standing together and they fight against the lion, wampologoma amanyi okubuukira ensolo the lion jumps over the animal n'agyeberekako and goes on to its back n'akwata wano waliwo omusuwa gwe bakwata ne baluma and then holds on to a major vessel around the neck. piidi kwebadde etambulira And then the speed at which this animal was running ekendeera reduces. pologoma ekwata wamu n'eruma The lion holds that one point and bites ekisolo it. eky'amaanyi And then an animal that is strong kituuka ekiseera ne kigwa reaches a point and falls Sitaani down. yali agadde nnyo akweyo omuze ogukwata Satan would have loved to give you a habit that will hold you, yali agadde nnyo okuwayo ekintu kikweberekeko wants to give you something that can join or come onto eyali your back. ayanguwa mu by'omwoyo Whoever was quick in the spiritual, sipiidi ekendeere the speed goes down. eyali ayaka mu mwoyo The one who was fire in the spirit, ennyonta ezikire the fire goes down. tukogaa naye mukama ebintu byo sikyabitegeera abalowooza ebyo waliwo ekyabeeweekako And you reach a point of saying you no longer understand the things of God. When you start speaking like that, you know something has joined you. ziri basanga abali embuto n'abayonsa Woe to those that will be pregnant and Sitaani breastfeeding. yali agadde okuwaayo ekyana ky'ekibi okiweeke Satan would have loved you to give you a child of an evil man such that you can sabe carry them on omuliro your gwa back. katonda Let's ask for the fire of God, gwokye ebyo ebyegatta naffe that it will burn up all that joined us. eriyo akaseera mu bulamu There is a time in life, kino mukiwulirize please listen to this. eriyo akaseera mu bulamu There is a time in life nga bw'oba toyaka mu mwoyo that if you are not fiery in the spirit, oyaka nnyo mu mubiri then you'll be fiery in the physical. wali obaddekawo ng'ojula kukwata kisajja bw'oba oli mukazi bw'oba oli musajja ojula kukwata kikazi Have you ever been in a time when you're at the point of almost raping a man or getting a woman by force? mukama yandetedde baavudde mu ggulu kakati bazze balinda saavisi eno eggweko badde mbabuke beccu baddeyo Problem is that God brought angels today in our service, and it seems after the service they are running back. naye ffe ababaddeko wano mu bulamu But for us that have been here in this life, eriyo akaseera akazibu there is a hard time ng'otuntumuka ne bakuteekako akabiri tikakoolera omuliro when you are so much on fire that even when they put a matchstick, it can light tosobola up. kubeera ng'oyaka mu bitundu byombi You cannot be fiery in both areas. n'oyaka mu mwoyo mu katonda And you are fiery in the spirit in God, n'oyaka ne mu muliro mu kwegatta byombi tebikwatagana and then you are also fiery about in things of bwabeerawo sex. omuliro gw'omunda If there is an inner fire, ogw'omubiri gwe guzikira then the outside fire will quench bwabeerawo down. okwaka kw'omubiri If there is fire in your physical, ogw'omwoyo gwe gwe guzikira then the one of the spirit will go down. kasooka webuuza oli ku siteegi ki So ask yourself, at what stage are you? nsabye katonda It's my prayer akoleze omuliro omulala mu mitima gyaffe that will light up another fire in our hearts. katumaze n'olunyiriri olwo Let's finish with that bwe verse. tuddamu okweyonoona ne bye twali tulese ki ekibaawo When we sin in habits that we had left, what maliriza happens? n'olunyiriri olwo tumalize Let's finish with that verse, please. olunyiri olwabirimu olumu kubanga kyandibadde ekirungi gye bali singa singa tebaategeera kkubo lya butuukirivu okusinga okusinga bwe baamala okulitegeera okudda ennyuma okuleka ekiragiro ekitukuvu kye baaweebwa kyabatuukirira ng'olugero lw'amazima bwe luli nti embwa eddidde ebisesemye byayo n'embizzi enaazibbwa eddidde okwekulunya mu bitosi bw'oddira omuwala gwe wali olese n'omuddira obeera ki When you go back to that lady, that girl that you had left, oddidde ekisesemye ky'omuwala it's like going to the vomit. pasita of a toyogera guy. bw'oti oli omuwala alina figa You can say, Pastor, what are you saying? The other girl is so beautiful. ekyo ekisesemye kya figa That is a vomit. pasita omanyi kigayi kyoyogerako Pastor, do you know the guy you are talking about? alina height bannange He has height. ekyo ekisesemye kya height kyoyogerako That is a vomit in kasita form of obeera nga height. toyise mu masa Once you have not gone through the right ozzeemu channels, okukomba ebisesemye you have started eating up the vomit. naye katonda akuwa amaanyi olwaleero
But God is giving you strength today, akwawula ku muzo ogwo. separating you from that habit. Yambye Katonda akwawula ku muzo ogwo. God is separating you from that Nga habit. teri akulaba ogambe Mukama ngutadde sina kye ngufunamu. Without anyone watching, you decide in yourself that I Zingako don't Bible yo. benefit. Please cover your Bible Osirikire mundaayo. and be quiet on your inside. Olowooze ku mizeegi zigenze gyegatta naawe. And think about the habits that have always come Paka to you. lw'onotuuka ku ddaala Until when you mount to a level, ng'olinga Yusufu, when you are like Joseph, kazi yeetemye speya, a lady has undressed herself, n'olaba obwereere bwe, and you see her nakedness, n'ogamba okubulaba mbulabye, and you say, I've seen the nakedness. naye okusinziira ku muliro gwe nnina ogw'enkolagana yange ne Katonda, But according to the fire inside of me and my relationship sigenda with God, kukkiriza kuzikirira wano. I'm not going to allow my fire to go down. Teriyo sala gy'ogenda kukola eziyiza bikemo. There is no prayer that you're going to make that prevents temptations. Saagala obeere nga Dawudi, I don't want you to be like David. ali waggulu ku nnyumba, He's high at the rooftop. bw'alengera ekikazi ekinaaba, And when he looks at a naked woman bathing, Dawudi n'agamba ayayayayaya. he says, oh, Ekitegeeza ebikemo tujja birabako. meaning temptations will come to us. Gye tukolera gyebiri. At our places of work, they are there. Te mu kibuga abakazi bayita bwereere. In the city, women almost move naked. Bambala buwero. They put on very short clothing. Nabo bali ku mission. They're on a mission. Ate tojja bagoba mu Uganda Mukama bajjeewo bonna abambala obubi bave mu ggwanga lyaffe Uganda bagenda kweyongera bweyongezi. And there's no prayer that you're going to make that they go out of the country. Actually, their number is going to even increase. Weetaaga Katonda akoleeze muliro. You need God to light up fire in Nga buli you, kasaala akajja kagwa mu gwo mukyo ne kazikira. that whatever arrow that comes to you lands in that fire and is burnt. Ekisembayo, Lastly, toli mubbi. you're not a thief. Kamalize, toli mubbi. You're not a thief. Toli mubbi. You're not a thief. Toli mubbi kubanga ebyokubba tebiriiwo. You're not a thief because items to steal are not near you. Bw'omagamaga bw'oti ng'otyo. When you look around Ogaa nze and you say, me, okubba. for me to steal, Ennakuvaako dda. I left that. Haleluya. Ozana kabaka. Hallelujah. Hosanna. Yes, kyabba. Kabaka. Bw'oba toyina kyobba, There's nothing you're stealing. toli mubbi. You're not a thief. Naawe weemanyi toli mubbi. And you also know you're not a thief. Nga buli kyewaalibbe baakigyawo. When everything that you would have stolen has been taken away, Awo toli mubbi. then there you're not a thief. Toli mwenzi. You're not immoral sexually. Kyukira neiba mugambe toli nze nange nkuwakanira. Toli. You're not a fornicator. You're not an Naye adulterer. bwe You're walijjawo not. akaseera But when there is a time ng'oli wekka, when you are alone, oli mukazi, you're a woman, enjala y'omubiri gwe eri waggulu, that physical hunger is high, kigayi ne kijja and the guy comes. nga kirina byonna by'oyagala. He has everything that you need. Bwe weefuganga n'ogamba nedda, If you're able to control yourself and you said no, n'ogaana kigaane, and you refuse it, Sitaani tagenda kukemesa kintu kikulabikira bubi. Satan is never going to tempt you with something that Olusajja looks olukadde evil. olulinga olukokobe ne lujja nga luzina amazina lwogera amalusu gawandagala nga biganjagala ffe bakekolo naawe. Satan is not going to bring an old man that is shaking Okay, to okay, come and okay. propose to you. Okkiriza obalidde. That an old man walking like that will come to you and say, do you Olyawo accept olugenda or gwe not? nampewo, empewo egenda dusuula ku ttaka. When he's coming, as if even wind can blow him down. Nga ne bw'olutunuulira weekanga. That even when you look at them, you're scared. Ekyo si kikemo. That is not a temptation. No. Sitaani agenda kukemera mu bintu ebikulabikira obulungi. Satan will tempt you with the things that look good. Bakyanjagala. Do you still love me? Naye bano abaakula nga amanyi beegati. Ayogera muvaamu amalusu be. Weewoma meewome ekyo si kikemo.
Those with the teeth that are almost coming out of the mouth, Satan will not use such to come to you. Yimirira ku magulu. Please get up on your feet. Teeka emikono mu bbanga beziba ngalo nga za Yesu zikube. Gamba ayi Yesu. Oh Jesus. Ddoboozi ddene Yesu. Jesus. Nsibe enkoba. Bind me with cords. Ddoboozi ddene nsibe enkoba. Bind me with cords. Nkolezaako omuliro. Kolezaako omuliro. Senga n'okyogera kiva wansi wa mutima. Nkolezaako omuliro. Kolezaako omuliro. Omuliro gw'omwoyo omutukuvu. Omuliro gw'omwoyo omutukuvu. Gwokyeyokye. Gwokyeyokye. Ddoboozi ddene gwokyeyokye. Gwokyeyokye. Byonna ebineegattako. Byonna ebineegattako. Ebitakkirizibwa mu maaso go. Ebitakkirizibwa mu maaso go. Ayi omwoyo omutukuvu. Ayi omwoyo omutukuvu. Komyawo emmeeme yange. Komyawo emmeeme yange. Bw'oza ku bikemo ebikulumba ng'oli wekka. Think about the temptations that come to you when you are alone. Nkizudde. I've got to know Nga ku mbaga kwe tusinga okwendera mu birowoozo. there's at weddings where people so much do sexual immorality in their minds. Ebyo ebyegatta naawe ebyo abantu bye batamanyi bye tosobola na kwogera ebyo. Those things that join you that you don't want even to speak about. Mu maanyi go tosobola byejjako. In your power you cannot put them off Naye bw'ona yourself. okkiriza omwoyo omutukuvu okuyitamu. But when you accept the Holy Spirit to dwell in you, Agenda kubyokyayookya. He's going to burn them up. Ng'ozibiriza ku maaso go. With your eyes closed, Omwoyo omutukuvu mukkiriza ayite. allow the Holy Spirit to come into you. Okkiriza afuge. Allow Him to take control. Fuga Yesu, fuga. Take control, oh Jesus. Mugambe mpitaamu, mpitaamu, mpitaamu. Pass through me. Bye nali nsudde nzeemu bironda. I'd picked up the habits that I'd left before. Nabisuula ku lwa bulamu butaggwaawo. I threw them away for eternal life. Nabisuula nga mmanyi nti bibi. I threw them away well knowing they are evil. Ate byatuuse ddi okubeera ebirungi. How again have they become good? Okuggyako nga kuno kuwambibwa. Only if I'm already captured. Sinnatuuka gye nasuubizibwa. I've not gotten to the place of promise. Olugendo lunsuseeko. The journey has become Ddamu hard on me. onkolezeeko omuliro. Please relight me with fire. Jésus, Kabakawa Sayoni, Pologomaya Yuta, Jésus, fuga Yesu, meme yange njiwa yote, kabakawa Yatula, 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 yatula. fuga Yesu, fuga Mukama mulage ensonda w'oyagala afuge. Yesu, Come on. kabakawa Sayuni, Pologoma,
nsaba vuga Yesu vuga kabaka wa Sayuni Kabaka wa Sayuni Golgotha ya Yuda vuga Yesu reign reign Jesus reign Jesus reign reign Jesus reign Jesus reign Sha-da-da-da-ba-ba. King of Zion King of Zion Judas Lion Judas Lion reign Jesus reign Jesus reign Jesus reign reign Jesus King of Zion King of Zion Judas reign Lion Jesus reign come on Sa-da-da-da-da-da. Reign Jesus reign Jesus reign Jesus reign Jesus King of Zion and you're the King of Zion Jesus Judas Lion Fuga Yesu Vuga Yesu Vuga Fuga Yesu Vuga Yesu Vuga Kabaka wa Sayuni Kabaka wa Sayuni Golgotha ya Yuda Vuga Yesu Vuga Kabaka wa Sayuni Kabaka wa Sayuni Golgotha ya Yuda Vuga Yesu Vuga buli kyenina museno lwakubanga ndi nawe nga sikulina mukama oyana buli kyembale kyange lwakubanga ndi nawe bwe nkuvaako kitange nyumyamu ne mukama mu luyimba olwo bulwesuubi Ulwesubi Ulwemirembe kyensaba Kyensaba museno beera nange bwe nkuvaako kitange Bwekuvaako kitange olugendo lukaluba olugendo lutuyiza obunene faanana Wanana magumba mu kiwonvu bulwesuubi Ulwesubi bulwa Ulwemirembe kyensaba leero Kyensaba museno beera nange Yesu beera nange Yesu beera nange
kyogere nga kiva wansi wa mutima. sondekangawo Yesu sondekangawo amasaba Yesu atabanga mangi omuyaga omuyaganga mungi sensabaze kyensaba mu nseno Yesu beera nange Yesu beera nange sala ya mutima gwange Yesu tondekangawo kyogere nga kiva wansi wa mutima gwo. amasaba atabanga gamangi gamangi tata omuyaganga mungi sala ya mutima gwange kyensaba mu nseno beera nange kino kyekingumya ekingumya mu seno ditayeka tata wange wakati mu misira kulaba essebo yadde ebintu by'enseno yadde ebintu by'ensi bizikiriza yadde biruma yadde binyuma ebintu by'ensi binyuma kyensaba mu nsego yimusa emikono Kidde mu kiddemu ekingumya ekigambo mu ekyo. seno ekingumya mu nsego ndindayeeka Weesabira obuyambi. wakati mu bizira kulaba essebo yadde ebintu by'ensi yadde ebintu by'ensi bisikiriza yadde binyuma yadde esi ebintu by'ensi binyuma sensaba kyensaba mu nseno One more time, one more time. beera nange kino kyekingumya mu nseno ekingumya mu nseno ndiddayeeka wakati mu mizira wakati mu mizira nga mpangudde kulaba Yesu essebo yadde ebintu by'ensi yadde ebintu by'ensi bizikiriza yadde ebinyuma yadde ebintu by'ensi binyuma sensaba kyensaba mu nseno beera nange Yesu beera nange Yesu beera nange Yesu tondekangawo nze Yesu tondekangawo amasaba atabanga mangi omuyaga omuyaganga mungi kyensaba tata kyensaba mu nseno beera nange kati nze nsaba nkunywegere kw'ensibuko ya byonna sagala nkunywegere mbeerenga mu mutima gw'omunda kyensaba saba nkunyegere Kyogere kyogere ensibuko ya kyogere kyogere. byonna ya byonna njagala nkunywegere mbeerenga mu Yesu mutima gw'omunda saba nkunywegere saba nkunyegere kw'ensibuko ya byonna tata ya byonna njagala nkunywegere mbeerenga mu mutima gw'omunda saba nkunywegere saba nkunywegere wakankanya omutima gwange tata ya byonna wasobose emmere yange wamasaba nkunywegere atandekanga konge sagala serererebosa wanusa saba nkunywegere Yesu saba nkunywegere Yesu Oh Yesu tuwanyisa obulamu obulamu bwawe sararararabasa Oh Yesu tuwanyisa
bulamu ompa obulamu bwo Yesu tuwanyisa obulamu ompa obulamu olugendo lukaluba naye tuwanyise ompa obulamu bwo Yesu tuwanyisa obulamu ompa obulamu bulamu bwange bunafu nnyo naye obubwo buwangula saba tuwanyise Yesu tuwanyisa obulamu ompa obulamu buno bwange buzitowa naye saba bubwo tata tuwanyise tata Yesu tuwanyisa obulamu sala yange ompa obulamu mpulira sirina amaanyi ku lwange naye nkola gwe tata tuwanyise sebo Yesu tuwanyisa obulamu buno bulamu bwamalala twala utwale yesu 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 twala utwale tata twala ompa obulamu okulemererwa kutwale utwale yesu wange ompa obulamu okwata kutwale utwale yesu twala ompa obulamu ekizikiza twala utwale ompa buno bukyemu butwale utwale buno bukyemu butwale buno bukyemu butwale yesu twala gana amasiga gatwale buno obwensi butwale shararararabase buno muliro gw'omubi gutwale sata twala yesu twala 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 tata twala tata sharararararabasakatayarararararara sererererebokoseketerererebosa twala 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 koyo kulemererwa koyo kwetorolera mu kibi koyo kwetorolera mu kibi koyo kwetorolera mu kibi tata twala yesu twala sarararararabasiterererebosa sekerererebosa kabirira mutima gwange oguyambe tata kabirira kutasa moyo gwange kabirira kutasa meme yange kukabirira kutasa mutima gwange sararara kukabirira kutasa moyo gwange serere kukabirira kutasa mutima gwange kukabirira kutasa ndoza yange yesu nyamba yesu nyamba yesu nyamba yesu nyamba kulwange sirina bulamu kulwange sirina amaanyi gawangula kulwange sirina kisa kiwangula kulwange sirina busobozi taata kulwange sisobola I am not able on my own, God. I cannot do this alone, God. I cannot do this alone, my Jesus. Serererererebosa. Shakatarararararabasa. Shakarakatatatatatararara. Setererereboko setererera. Shandayararabaka seketeya. Sakataya Rabataya, yeah, yeah, yeah,
yeah, yeah. Yamba Yesu, please help this heavy heart of mine. Please save this heavy heart of mine. Tasa tata, tasa tata, tasa tata. Nekubira omulanga Yesu, peresayo ku buyambi bw'eggulu Mukama. Wamalala gabadde gantwala, okwaka kubadde kuntwala. Saba omuliro mu mutima gwo. Yesu, naye koleza tata, koleza tata, koleza tata. Leero nkoola omuliro gw'eggulu tata, nkoola omuliro gwo. Leka gwakeyakane ku mutima gwange, leka gwakire ku mutima gwange tata, leka gwakire ku ndowooza yange tata, leka gwakire ku mwoyo gwange tata. Omuliro gwo, omuliro gwo, omuliro gwo, omuliro gwo Yesu, omuliro gwo gwe neetaaga tata. Koleza, koleza, koleza. Tonganya kusigala bwenti Yesu, tonganya kusigala bwenti Mukama, tonganya kusigala bwenti, tonganya kudira bisesemye, tonganya kudira bisesemye. Yesu nyamba, nyamba Mukama, nyamba, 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 nyamba. Sebo yakaya, Yesu, Yesu, nyamba, sasiraze, kolesaze tata, kolesaze tata, kolesaze, kolesaze. Netsaga chisacho, netsaga buyambi Mukama. Tonganya kuddayo nga bwe nase, tompitako ayo omwoyo wa Mukama, tompitako ng'ogaba ekisa, tompitako ng'ogaba amaanyi, tompitako ng'otwambaza amaanyi. Yesu, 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 tompitako, tompitako, tompitako Mukama. Nange neetaagayo ekisa, ebisudde abanene nange binnoonya, ebikubya abalala nange binnoonya. Naye nkolezaako omuliro, nkolezaako omuliro Kitange, nkolezaako omuliro Taata, nkolezaako omuliro Ssebo, nkolezaako omuliro Katonda wange. Gwewe kasobola okunyamba, bw'otanyamba tewali ayinza kunyamba Mukama. Naye kabirira gw'amaanyi gange Ssebo, Yesu, Yesu, Yesu. Ffe tuli baddu ba Yesu, tetukyali baddu ba Sitaani, tuli baddu b'Omukama. Ffe abalokole, ffe be walokola, ffe abaana be wayambaza ekisa kyo, abantu bo. Edda twali ba Sitaani, naye kati twasenguka, kati twasenguka, twasenguka ne tujja mu kitangaala. Era ekitangaala ky'Omukama leka kyake ku bulamu bwaffe bunnange, leka ekitangaala kyo kyake kyake, leka obulungi bwo Taata. Bwake gye tuli Mukama wange, abantu ba Yesu abalokole, abaana b'ekisa era b'etteme, tuli baddu ba
tuliba Yesu etatwalibwa Satani netusenguka atula abantu ba Yesu abalokole abana b'ekisa era b'ettendo tuli bantu banife tuli ba Yesu etatwalibwa Satani netusenguka fe tuli bantu banife tuli ba Yesu etatwalibwa Satani netusenguka fe tuli bantu banife tuli ba Yesu etatwalibwa Satani netusenguka fe Yesu beyalonda beyayagala bana bakatonda abembebebya tuli bantu banife tuli ba Yesu etatwalibwa Satani netusenguka tuli bantu banife tuli bantu tuli ba Yesu tuli ba Yesu etatwalibwa Satani netusenguka tuli bantu banife tuli bantu banife tuli ba Yesu etatwalibwa Satani netusenguka tuli bachikache abo mu nyumba bana bamuchisache sali tubora tuli bantu banife tuli ba Yesu etatwalibwa Satani netusenguka tuli bachikache abo mu nyumba bana bamuchisache sali tubora tuli bantu tuli bantu banife tuli ba Yesu etatwalibwa Satani netusenguka olimba fulisembayo bwe nakoma ku kyambalo kye buli yatudde ku mutima gwange nga tumaliriza tulina Yesu tulina Yesu tulina Yesu mumoyo bwenakoma ku kyambalo kye meme yange nepumula tulina Yesu tulina Yesu yatula tulina Yesu tulina Yesu mumoyo bwenakoma Chambalo che meme yange nepumula wamase senina Yesu Senina Yesu
it is Jesus. Yes, it is Jesus. It is Jesus. Yes, it is Jesus. It is Jesus. It is Jesus. In the soul, in the soul. In my soul. For I have touched. For I have touched the hem of his garment, And his blood and his blood made me whole. makes me Yes, whole. yes, yes, it is Jesus. Yes, it is Jesus. Yes, it is Jesus. It is Jesus. In the soul, In my soul, I have touched, for I have touched touched the the hem hem of his garment, and his blood, and his blood makes me Osirikiridde zibiriza mu maaso go. Osirikiridde. When you're quiet, Kiwulira munda yange ekigambo kino kirina muntu nnyini kyo. I feel it upon my heart. This word is intended for someone. Katonda agamba wummula ku bintu by'otoyina. God is telling you, rest about the things that you don't have yet. Bifuuse olusozi olunene mu maaso go. Bifuuse olusozi olunene mu maaso go. They have become a great mountain before you. Lwandiba lusozi lwa bya bufumbo It could be a mountain concerning marriage. nga lutandise okukuziyiza obutalaba wa gy'olaga. When it has begun preventing you from seeing Katonda ahead, agamba wummula. God is telling you, please rest. Wummula. Please rest. Wummula. Please rest. Lwandiba lusozi lwa byakuzaala It could be a mountain about having children. nga lubadde lukumalawo lukutulidde When it had almost consumed you. lukufuukidde enkonge ennene mu lugendo lwo. When it has become a great stumbling Katonda block in your agamba journey. wummula. God is telling you, please rest. Mirembe gya Katonda gifuge emmeeme eyo. Let the peace of God reign in your heart. Mirembe gya Katonda gifuge emmeeme eyo. Let the peace of God reign in your soul. Weetikkule buli ekizitowa. Please offload every heavy burden. Olugendo lubadde lukuyinza obunene. The journey had become so hard for you. Olugendo lubadde lukuyinza obunene. The journey had become so hard for you. Byonna bye wali weetikkudde Everything that you had put away, obadde ozzeemu okubyetikka. you had carried them again. So nga wabyetikkula ng'olaba bibi mu maaso ga Mukama. Yet you put them off yourself, seeing them as evil before the Mukama God. agamba byetikkule n'olwaleero. God is telling you, please put them away even Weetikkule today. owewuke. Please put them aside that it can be Okukkiriza light for you. kukubiddwa. Your faith has been stricken. Katonda ayagala kudda mu kukoleeza muliro mundayo. God wants to light a fire in you again. Mukama w'omukisa omusajja n'omukazi ampuliriza. God bless each and every man listening to us. Mirembe gya Katonda gifuge emitima gyaffe. Let the peace of God reign in our hearts. Watugamba You told oba us, mukono gwo nga gukwesitaza gutemeko. if it's a hand that has become a stumbling block, let's cut it off. Waakiriggwa okuyingira eggulu ng'obulwako ebimu. Better to get into heaven when you don't have some Singa parts ogenda mu geena ng'olina byonna. than entering into hell with everything. Njogera eri abantu abo I speak to all those people. ebintu nga bibadde bibafuukidde effumu. When material things had stricken you, Ensonga y'obufumbo ng'efuuse olusozi. when the issue of marriage had become a mountain, Ensonga y'okuzaala ng'ebafuukidde enkonge. when the issue of having children has become Mukama a stumbling tuyambe block, olwaleero okubyetikkula. Father, help them to offload them. Binajja mu kiseera kyabyo. They will come at their right time. Tukwebaza tunyweza bendera yaffe ey'obulokozi. We thank you for we are holding onto our flag of Omukisa gwo salvation. ogw'omwoyo n'ogw'omubiri gutuule ku mmeeme zaffe. That your spiritual and physical blessing will sit upon us. Eyatandika omulimu omulungi ogenda gumaliriza. He that began a good work, you will Mu finish it. Kristo Yesu mwesabidde ebyo. In Jesus' name we Bonna ne pray. bagamba nti Amen.
tulako Amen. wansi tumalirize.